Ekituufu kyo kiri nti eby'omukulu Bobi Wine ate okuvaayo n'aba nga akungubagira wamu ne famire ya Kata Lubwama olw'okubanga yatuvudde ku maaso yalagidde ddala omutima ate ogw'obuntu naye nga w'otunuulira ate ku ba Nup ab'enjawulo bo bali mu bukambwe obw'ekitalo oluvannyuma ate olw'okuggyayo screenshot emu Kata Lubwama gye yapostinga ate nga omwezi nga 12 omwezi ogwa February 2022 Kata Lubwama ono ya postinga nagamba nti it was this day 40 years ago Mungu ndo yasalawo okusumulula kalinkwe ndozo wulira Bobi Wine yamuita kalinkwe ate omunanfusi omukenuzi era tayagaliza bannange akaana kano kandisigadde mu lubuto lwa nnyina waako ne tuwona ennagisi oba sikyo ne kafa nga bakazaala bye bigambo Kata Lubwama bye yayogera ate mwatu ebbanga eriyise omwaka oguwedde nga byogera ku Bobi Wine so ensonga bwe zityo bwe zikyali aba Nup bo obusungu babuterekera ddala era wenjogerera nga Patricia Yesewungu yasumuludde dda obusungu n'obukambwe era nga alagira ddala nti kino ekikolwa Kata Lubwama kye yakola yadde yafudde naye tekirina kwerabirwa buli omu alina kyogera ku nti yali tayagalirako ddala Bobi Wine kwotadde n'aba Nup tuwendowoozaayo ku PROJOURN Media.